ndowooza wembeera nkiyita endowoozeera tuli eno nansana mu ghetto munda bw'abadde alowooza nti bannaghetto tebalina kye bamanyi mukama wange leero ngudde ku ngwaŋŋulira omusajja aŋŋambe analyst mutunuulizi wa nsonga wabula kye simanyi oba munnabyabufuzi omanyi we batu we bajja abasinga ne batulimba mbu bagoberera nsonga kumbe ayina ye ekyabala mu maaso awo erinnya Nabakoza Zaituni Lwasampijja akamama male tokeerabirayo ako ke kakola ssente tubulize kuba tulaba mukama wange blessings mbabuzaako Rasbag musajja wo mu ghetto chairman Nansana municipal ghetto team atenga acting secretary mbabuzaako musajja omuwandisa ate omwogezi w'omu ghetto analyze issues mbeera gamba endaba yange y'ebintu okusinziira wembambirabye singa obukulu sigenda kwesimba era siyagala kadi ya kibiina kyonna naye justice and discussing issues oba oliawo netulaba ngeri gye tugobereramu ebintu bino kwegamba mbeere mu benjawulo nyongera obbabuuzaako bbaaniriza n'obbaaga mwe bali kubeerayo nange mbatoleko salama wasalamu assalamu alaikum warahmatullahi abatali basiraamu mukama waffe yeebazibwe blessings amina toli munnabyabufuzi tesi munnabyabufuzi mwana nze musajja wa mu ghetto sinaba saagala mpozi katonda alinkyusiza eyo naye kati omukisa we gubeera guza togukozesa kati sigukozesa otherwise ndi mubakolera kalulu kwegamba ndi mobilizer wa kalulu ndi musajja anoonya akalulu ndi coordinator wa kalulu ndi musajja akola akalulu mu ghetto ne mu bitundu ebyenjawulo naye nze okwesimbawo ku level yonna sibiri mu boyi oli musajja akola akalulu mu pate ki oba mu biina bya bufuzi ki kyonna ekiba kikutuukiridde nze ninga musambi wa mupiira tiimu ensayiri nga gye nsambira sigwe gwe bagamba lya mu lulime ne mu luzise kisinziira bwe mba nina endagaano yo bwe ndi eno ne ŋŋenda mu luzise gwe leeta endagaano nvunaane olw'ensonga nze sisuubira nti omusambi bw'ava mu ttiimu emu n'agenda mu ttiimu endala nga waliwo endagaano nti yasayiningibwa asobola okuddayo n'abalimba ate n'akubira eri ttiimu so nze obwesige mbulina ku mutima gwange era nfiri nga nsipeereza abantu ababa bansayinizi towedde ggwe asiina gye nzigwa ne musajja mukozi wa kalulu era tusayininga endagaano zaffe nekkolera n'emirimu gye mba ngenda okukolera n'ogimanya kuviira ddala ku mulimu ogusookera ddala ogw'okukunga omuntu oli asooka n'okutimba ekipande okulambula akalulu okulambula polling station okukakuuma abanani abanakakuuma okulonda paka ku ssaawa esembayo kisinzira candidate ki ansayininze naye sirina kibiina kiri awo muwulidde omwami oyo ensonga ze bannange twagala leero atulambululire nga wali omutunuulizi w'ensonga twagala leero obeeko ekintu ky'otunnyonnyolako Museveni emyaka 4 gy'amaze mu byobufuzi Uganda ekyamwetaaga bwebe ekyamwetaaga olowooza lwaki neyanziza nekibuzo ekyo kirungi ate kikulu nnyo eri bannayuganda abasinga naye nze nalowooza nti ansi erina kubeera iye ti Uganda yeetaaga Museveni lwaki olw'ensonga ekisooka Uganda nsi jjukira ensi teba yakufugamu nti bampe enfugemu ensi eba yakuteekerateekera Amerika emaze emyaka egisoba mu 200 naye baagiwaamu Trump ojjukira ekisanja ekiwedde yali agiyiwa n'ekisanja kino ebintu byakola bantu beebuuza ne musajja ali kuki ate nga abasinga bagamba ali ku mulamwa naye tulinde gye kiggwera naye waliwo abagaa nti ayinza n'okufa ate byakola kye tubitegeera okufa kya butonde America for Americans okufa kiba kya butonde naye nga kuyisiriza kwani omanyi nakyo kikulu kyokulwala neefa kyawe naye ate kuli okunkuba akabazi kiba kyanjawulo so kachengezaako kugamba nti Uganda si yakufugamu oba ensi teba yakufugamu kati ate Museveni waali already yalwala n'akwata ekintu on his strategy lwaki ngamba nti kyamwetaaga bonna abali omwana ttu abaagala olwanyisa Museveni abaagala okutwala obuyinza nze ku lwange bino byange ndaba tebeetegese bulungi okugeza muntu kyakyayi alina structure okuva ku kyalo paka waggulu nga ne bwana atwala obuyinza waggulu omuntu wawasa ajja kuwulira nti byadda ya gavumenti yakyuse Kyagulanyi nze sisuubira olw'ensonga n'okuleeta emmere aleeta eggaali wakati tudda ku bodaboda Kyagulanyi sole tuseso NUP yasimbawo ababaka 182 bwe mbasirabidde okulonda okuwedde yafunako ababaka 5 mu 7 era bwe mbasiwunze then kati ababaka 113 no 12 baliriddawa kiriza baagwa kuba out of ababaka 5 ng'olinako ababaka 5 mu 7 naye nga wali osimbayo 182 kiriza ababo bali baasigalayo so kati osobola kuŋŋamba nti gwe mu bitundu byonna oyinayo abantu kiriza structure osobola kunkakasa nti ziyimiridde nti njagala twetaaga omuntu agenda okukyusa gavumenti yaffe nga tagenda kukyukirako mu kitundu kimu aye asinga Museveni oba yenkanankana ne Museveni
mukubeera munna Uganda amanyiddwa wonna nga si byaliyo nti ffe ab'eggwanga lino oba ab'eggwanga liri kyakubirize ngamba abantu Museveni tukyamwetaaga olw'ensonga bwe ne bookera ku kino ga bannange muleete yalibaddenga manifesto y'ekibiina naye abantu balina na biwandiiko bisobola kuraaninga kibiina olyasooka gavumenti evaako ekijja kijje oga ekijja kijje eggwanga bwerityo bwe tulitambuza twagala omuntu agala otuya strategy nti bannaye gavumenti twetaaga kino tumaliriza sooka otunyonyola history ya Uganda otulye current affairs za Uganda otulye ne future Uganda okusinziira ku gwe ndabayo okugeza history ya Uganda bwe beekwega tubadde tujja tulwanagana teri ava mu buyinza mirembe teri asigala avaako n'asigala bulungi kuba Mutesa bw'avaako Obote najja ate Obote akuba ebya Mutesa ate era Obote bw'avaako Amini najja Amini akuba eby'Obote n'Abatanzania bajjako Amini era bakuba ebya Amini kati ne Museveni bw'anaavaako n'ebya Museveni tubikube anti Museveni avaako Kyagulanyi ajje Kyagulanyi akuba ebya Museveni kati bwe buzibu kigali nti abamu tebali ready kukwata buyinza tetukyetaaga muntu alina busungu mu ggwanga Uganda we tutuuse twetaaga kye bayita continuous development enkulaakulana eyeeyongera mu maaso nze njagala omuntu ajje nnyo agambe bannange munnonde kuba pulezidenti olw'ensonga emunannonda ngenda kukola kino nkole ne kino nkole ne kino oyo mukulembeze gwe twetaaga so sijja mukusajja gaye munnonde lwasonga oyo mubi akoze kino si bwe tutambuze eggwanga ffenna tuli babi kyakubiri oyo musajja gwe tugamba simanyi myaka ana talina kyakoze ekisooka tetulina kye twamutuma gwembulya wamutuma kiwamuma gwembulyayo omuntu omulala golooza ani yamutuma kuba twekwasa yagenda mu kinaana mu lutalo okulwana naye Omuseveni yali atandika mu 1971 yakolako mu Obote wano Amini n'abagoba Fulonasa teyagikola mu kinaana Mozambique Tour teyazikola mu kinaana agenda okukoma bagenda okujja mu 79 genda onoonyereze 1979 abaali mu organizations nga Amini agenze n'agenda mu lutalo n'alwana kiriza omusajja yalina organizations ez'enjawulo ziyakola okusobola okutuukayo kati ffe bannayuganda oli n'agamba anti takoze kino ne kino kimulemye kino kyoga wabimutuma nkwezi nti yagenda dda kuva 1971 ng'alina missoni ye naye wadde ogamba nti kinaye ng'emyaka gitimaye kuba ndaba kati ebigendererwa bye kati bikyali ku mulamwa nga kigwe mpayo ekigendererwa kimwe kitakyali ku mulamwa mufunze gwe muli olabanga agwana okuddamu okwesimbawo ate bw'aleeta mutabani we nakyo tekirina buzibu naye ye nga ye jjajja bw'aba akyalukola sisobola kugamba nti ono omwana asikire taata nga taata akyali mulamu taata bw'aba akyali mulamu ne bw'aba akootakoota yasigala taata okujja kwe taata yakiraga bannanga amaanyi gampedde obusika mbutuuziza mu ono omwana nga taata yasazeewo nga bwe kiri e Saudi Arabia kabaka yatuuka nawulira banne enkooye naye ate Katonda tannanzijulula n'akwasa omulangira Salumani Babini Salumani alinze nti ekyo kikolebwa nti kabaka bwagerebwa wakati pulezidenti bwagerebwa omukulembeze yenna bwagerebwa mu famire oli bwagerebwa obukoowu munnakyo kyetugamba asobola ogamba naye ono agira ddukanya so kati Omuseveni bw'aba akyaliwo naga ngenda kwesimba olwaki ng'aba ate vaawo tuleete gundi tuleete omutaba nedda kabyo tugenda n'ono